Gobali kubango chari kubugede TV, ndine Dr. Richard Senyobe kubamubiva organic and natural healthy products. Betunda wuna kulalilo kubanga tutamza promo na kulalilo, angaba tugambi yoli kutani kwa umulamo mkulu tubal blockage. Waba singa chetuita, eo jetuwela, ensike okuzibikira. Wetumuli denga Dr. Richard Senyobe asha tulaga ku elimu kubiretira enseke za fizino. Na dalaba chaya tugayo mchino chetutuko cha abachara wasaji ya mjesu nyewe. Uli ya uli zi utegele uba mchala u, uwa mtu uba sista u, ainechi zi kukubimbi ya geno kuweko na kwenengu na mlamo mkulu, uli nyo kubachala. Dr. Senjobi. Yes, sabo. Causes. Tumaleo ko causes, tuko mbozi maliliza, tulioke tukone ko ku products ya manduwa na niso kubanga bazi tukubu zako. Tumale tunuli la okuzibu kile nseke mbachala. Bangi nyoba ainechi zibu kino, abamba tambude, ebule nebuwe ya. Bagezaako okulaba nga beetereza okufuna ezzadde nga tebamanyi kwe kiva. Kyovula tukukubiriza nnyo okwekebeza. Ogende bakubuulire nti ABCD ekusumbwa. Okwekebeza lwakuba abantu abamu balowooza nti buli kikebera kiba kikebera mubiri gwonna n'otegeera ky'olwadde. Omukyala agenda okukebeza enseke twali ku advisings okukola kye tuyita HSG. HSG. Ultrasopingograph. Ekyekyuma kyekikebera obulungi enseke. Era buli ogenda bakeberera enseke bagamba nze njagala bw'obanga olina obuzibu bwa nseke, bw'obanga omusawo omugambe naye lwaki temuntaddeku HSG. Tumanye ekigenda maaso. Oba n'akusokeza ku ultrasound scan. Asobola okusooka n'alaba uterus na connectinga ku ovaries bw'alaba nga waliwo ekitatambula bulungi awalyoka ku advising ogende ku HSG. Kati report yeyo uli ya shuguro kuleti na abawa wala wa shuguro kula la palaskopi. Ilabi onabi yamba konyo okuzule nsekezo obulamu bwazo. Tutia yu nyo uwa sente chovu uusi tugumile vizi ubi ya fu. Te wali watalitagisa sente. Njyo yu nabi satu. Kubai lani wange nebo na je wange tatuja kujia kunda bila buwelele. Ila sente zeta. Msasule ukunda ba. Na hilo wakwa wa sponsor sasula nyo. Na ingo ino kusasula. Ati ni nkunye nyola. Kuba byenkunyonyola byamakulu oba byetaaga byebijja okutaasa obulamu bwo. Tewali service ejja kubeera successful ogifunemu nga togisasulidde. Oba oyina oteekamu. Nze kinasooka okuyiga. Buli kintu olina okisasulira okifunemu. Ate abamu obulamu babulagajjalira ne bateeka mu bitali bulamu. Olina ayita omusawo w'ente. Abeerawo buli kaseera. Waayi ente yange. Dokita w'ente ajja. Abo ne babeera ne ba petty doctors. Ngatakiriza pusi ye wadde okubaako n'otu. Anti baamugamba pusi obwoya bwayo bulwaza asima. Ne baamugamba bwerwala ate ejja kula naye nga obulamu bwe yetabufuddeko. Tuyige nnyo okufa ku bulamu bwaffe bwe tunaayeteekamu embeera bwezi kyoki. Walabira ne ku bye balya. Ng'oli tafaayo ku kiki. Tafaayo ku amala galya. Kyobala pulogulaamu yaffe tugiyita emmere eddagala. Omulamwa munene nnyo. Byolya kikulu. Endabirayo y'omubiri gwo yeesinga. Tojja kukola buli kimu kigende maaso ng'omubiri gwo tegweyagala. Twali tukyatunuulira biki ebireeta enseke okuzibikira. Waki abamu bazibikira enseke nga baakola kye tuyita tubal ligation. Tubal ligation. Etegeeza ki eyo? Okusala obuseke. Ne balukecula? Omukyala atuuka ekiseera ne bamugamba n'agamba nkoye okuzaala. N'akola tubal ligation. Nakakodyoka family plan. Nagamba nkoye okuzaala. Ate waita akaseera nagamba ate lwaki enseke zange zaazibikira. Bangi batukubira ssebo. Oli nakubira nagamba njagala kuddamu okuzaala. Muyina eddagala erinsobozesa. Ne wakuba nze ndi w'amazima nkugamba eryo teririiyo. Era nkikugambidde ku TV kasoba ng'akola tubal ligation. Mpozi ky'oyinza okukola ate awo ekisobola okukuyamba. Mpozi nga wagenze n'okola IVF. IVF. Mbanye mbachara. Aha. Naye kati bw'oba tonakkiriza kusala nseke. Ate abamu mulimu n'abamu abaami nze nkuyita nakusaddaaka. Oli n'agamba omukyalo yazaala nnyo. Bwe bw'amaliriza okuzaala obuseke obwo omukole. Akuba dokita akaama. Akaama. Bw'osanga nga omusawo teyasoma busawo kumuva ku mutima akikola. Nga yabusoma lwa ssente naye abasinga abakugu tebakikola erina kuva ku oli newankubadde mulimu abantu abalina ssente zaabwe nga alina influence nnene ng'asooka okukozesa naye ng'olese ekyokuba nti
tosobola kuzaala ngokoze ekyo kyotugambye ozisaze waliwo obulabu obulala bwembaamu nga nkisaze kyaffecting hormones kubanga hormone follicle stimulating hormone yefuga ate yefuga zinendala yeziyambako ku zi situation obola tuyita stimulating yeziyambako zitekesa mu nkola kati buli webeera affected nga byetuma tebituuka otali ngaokufuna complications oluusi ez'enjawulo buli kitundu Katonda kyeyatondera ku mubiri gwaffe buli kikosebwa okosebwa oyinza obutakirabirawo naye otandika okitegeera nti waliwo ekitatambula bulungi bwe tumala okulaba okuzibikira kw'enseke kuno waliwo obubonero obwesimba obulabika n'obutalabika kw'osobola okutegeera nti waayi newantikubadde sinagenda kwekebeza enseke zaalibanga zazibikira abakyala wano muwuliriziewo nnyo kuba obeera eyo otuddeeyo nyuma ne bakyala banno bo bakuwa kiboozi kirala wekyogenderako obeera eyo olina kkubira essimu ekibanga mpulira nga wano mundira wannuma kati nenze gwokubidde essirimunewemba ntudde newemba neebasa obanga ntudde nga nsituka okulumizibwa nga oli mu mbeera z'ekisenge mu mbeera oline munno ng'owulira obulumi ng'owulira pressure ngati wandibadde ofunayo mu nseke kiso kikawale akalaga nti oluusi enseke zazibikira lwaki ofuna pressure eyo n'okulumizibwa okwo kati pressure ogiwulirawa passe mu ndira baziyita ndira era awava nti buli lwe mba neegatta oba bwe mmala okwegatta nfuna okulumizibwa mu ndira oluusi akabonero akalaga nti enseke zo nzibikivu oba nkyafu zisobola okuba nga nkyafu bukyafu nga si nzibikivu nga zirimu amazzi amakyafu naye nga naye kati bw'oba nga otandise okifuna okulemererwa okufuna olubuto okumala ebbanga n'ogezaako piriyodi zo zigendamu bulungi abasinga balowooza nti okuzibikira enseke kugaana okugenda mu piriyodi zi oluusi tekukugaana ogendamu bulungi naye nga enseke zazibikira kuba omusaayi teguva mu nseke guva mu bisenge bya uterus abasinga balowooza guva mu nseke guva mu bisenge bya nnabaana era endometriolial layer ye stimulating n'otandika okulaba omusaayi we kati abasinga buli lwalabanga agenda mu periods agamba nze ndi bulungi ne mu periods ngenda mu bulungi naye lwaki sifuna lubuto genda okebere ku nseke oyinza okuba nga ebimu ku bikulemesezza oli eyo oli mu kusiitaana ogenze mbazigudde zitya okusaba osabye banaba okusaba kulungi nnyo nange ndi musajja mukkiriza naye saba nga otaddeko ebikolwa ne bayibuli ekyogera abantu bakuba abamu basoma bavuunise asoma kimunyumira naye gwe gikwata ogyesomere baleme gikusomeranga busomezi abamu saba naye nga ofuna n'obujjanjabi waliwo Katonda bakolera ebyamagero nga tataddeemu nawadde eddagala lyonna nawadde ki kuba ebyamagero abikola kati naawe ekyamagero kyo kinoonye ng'oyita mukisa gwo nga naawe bw'olwanako ekyo nakyo kikulu nnyo nti abantu abasinga balemereddwa okuzaala okufuna olubuto ng'enseke zezazibikira wano kugunde watugambye ku fibroids wazikonyeko ku twagize zo tezirina sayini yonna eyinza kugira nti symptoms biki kati ekirala nti abasinga bafuna ekizibu ekirala bafuna okulumizibwa okw'amaanyi mu ndira from nowhere naye nga yabeera alumizibwa mu ndira buli kaseera singa alina ekizibu kye tuyita salpingitis oba hydrosalpinks amazzi singa amakyafu gatuula mu nseke negalegamamu nga zazibikira otandika okulumizibwa mu ndira abamu n'alumizibwako n'omugongo naddala mu biseera nga anaatera okugenda mu piriyodi zize abantu abazibikira enseke balumizibwa nnyo kuba uterine contraction eyo ereeta pressure mu organizo nezigyetolodde kati bwe ziba eziriko obuzibu zo zeeraga mangu nti wano waliwo obuzibu wano waliwo obuzibu wechecking oyinza okuba nga kyekikuviirako ekyo okufuna v discharge eyo
Yatu wajikonyeko. Walu wabafuna discharges eze amazaga machafu nga gava ku UTI, gava ku candida, gava ku chlamydia, gava ku gonorrhea, ne walu wagava ku nseko kuchafu wala. Aba mubaluba luzizinga rumuba rumuva mutategirika mazi tegategirika bamukabe detaina infection ibakabe detaina kino nenga oluzolo ruva mu nseke ziliyezi zibikide enchafu zibera zidraininga buli kasera amazaabo olusigayi nzobate gaunya byo olusigayi nzobate gaunya bubi okusinzira stage kuziba zitoso okwononeka. Na ye walu chichimebuza, dryness wa mtaina kakwate ku tubal blockage, dryness mba mama ubachia? Taina kakwate. Tedina. Kubanga, chifuga esanyuli ya maka chivambisenge vya nabana. Nensulo zon nazi sinziromo, basoline gland zon nazi sinziromo. And what ugambi ya tini? Mpositinga infection zizi kulete doko na basoline gland zi. Iwezi tiyo. Chufula wa mune wabaya vadam period zi, ne wabanga tiny nseke bazi salaso okusigala nga essanyu alifuna. Ekyo kyo tekiyina kakwate. Okay. Essanyu lya sigala ligenda maaso. Kujjako nga awava essanyu we wakosa. Ng'abasinga batera okukola. Nga yakosa awati. Abamu bakoze infection zibakosa. Abamu bakozesa dokies ez'enjawulo. Abamu bakozesa enkola ez'enjawulo okwezanyiikiriza. Si kw'abasajja bokka. N'abakyala n'abakyala. Batera ekikola ate oluusi nabona ekibakosa. Dr. Tuchari yako signs and symptoms wa... Zichari nyingi. Zichari yako. Kumbani yako kuenda kuchiche chidako. Ndo vingambi na enzi ze kochi. Netuwa yako kusigns and... Ela, abachala abazibi kidenseke. Bate loo kufuna ekizibu. Ekirala. Nti bate loo kubanti asobolo conceiving na yorubuto ne luvamu. Luwachi. Nti yorubuto lo luvamu olwensonga. Ejiri nyigirizibu wanga lijia. Nilijanga lili deformed. Randi. Kwa waliwe lilo yita waliwe chichanga. No conceiving. Na yolo kubani chintikiri kumotindo mulungi. Nula bango lubuto luvudemu. Na inga kozi ya vudeku nsekezeza. Zili mwobu zibu zibu. Jiri jali mazo kuono. Nebua yono nebua. Nile nilinyigiri zibu. Nilinyigiri za nilituuka. Katikina yitila kubao. Abachala nosanga nga inembe labu etio. Ok. Doctor, so nizozi nizobuta gwene and symptoms. Na ye. Mbitegede, chieche dakao. Kulabi yonso mesezi za mbitegede mwuruanje. Na yu kubie munu urusi touching na mchama zima yoyo gede. Ni mkua atako. Chidako ndio mchala singatu mzulanga ina tubal blockage. Obane ye zulanga ya libanga aziviki denseke kukebelebua. Fukofe tojia yoku funabuji anjabi nga tokebeledua. Agende wa mbuli. Jiangu, buobato manyu wakukebelea tukulifari nge. Buobozi dene mpapula zoku bakukebelede, zirete tuziitemu. Tumanye enseke zino zizibikide kutuuka ku stage ki mulimu abalina enseke nga ziri totally blocked ate abamu nga ziri coiled nga n'okwezinga zayezinga nga ziri coiled niwabirawo abamu nga ziri partially blocked kati awubujjanjabi bwawukana ng'ekiwunu tekinnasamba ddala gwa omuntu alina enseke nga zizibikiddemu katono tono tusaba muteeka ku treatment yomu n'ente enseke nga zizibikiridde ddala ate waliwo olinga ziri coiled ngo ina mugamba bugambye why wano kusina ogezi mpozi geza akawalala abamba tyo kyogere ekyo aba zizo kubanga olumu luli coiled nga ato olumu luzibikidde buzibikizo yo tumuwe ddagala eri sobola muyamba oku unblockinga. Okay. Oluseke newe nerudamu nerugula bulungi kitwale banga wakati w'omwezi ogumu n'emyezi ebiri okusinziira obujjanjabi bwe tuba tukutaddeko nawe engeri gy'obukozesezzaamu okusobola okutereera. Okay, tuyinza nyo tuyenseke Dr. Richard Ssenyubi ndowooza gwe natulaba nkakasa nti kino okifunyeemuko naye nga Dr. Nayonge tetunagenda wala nyumba ddde nsaba onkoleko ku cough doctor okubanga. Biva organic tulina ekyupa enayitibwa cough doctor banaffe abatulaba. Cough doctor ono twamuformulatinga nga tumujja mu mmere mu bibala ne mu middo gye tumanyi nga giyina nakyo expectorant benefits egiyina nakyo anti-inflammatory benefits eyamba nnyo okwoza amawugwe enaku zino abantu bangi balina ekizibu ky'amawugwe n'osanga ng'oli aziira kati waliwo mubadde mumujjidde wano waliwo baleese omwana we nga omwana amujje ku ssomero. Mwana aba akolola ekifuba tekikutuka, akolola tekikutuka. Ate talina kyawandula. Bw'okozesa cough doctor ajja kuyamba okusobola cleansing amawugwe. Ayamba okwoza ekiwanga. Abantu abalina ekizibu ky'ekiwanga nga kyazibika.
cavities zazibikira tuina sinus cavities omuli esmoid, sphenoid, fronto bokosa kofu doctor na jaku yamba ukoze kiwanga ayamba ku allergies ze kiwanga abafuna okuziira abafuna okuba emyasi abafuna okusibwa amaaso ejaku yamba kale nogwe ayino mwana asumbuyibwa oli muntu mukuru osumbuyibwa kofu doctor mulungi nyo tuina ne wake up call zukuka akalo akafe kakuzukusa zenga ila kafe kubanga nange njatu kechisera ngaketa ngene wakubade tetea ataketaaga walo msaje yako yaze wano nangamba dokita walingo somesa wano ngambita byalubalato nkulabide banga tuadenga tumujanya bendwa dina nangamba nayo chimanyi nange netaga wake up nakatuse chisera ngampulira nangamba chimanyi buli msaje azo tuke chisera nga wetagawo ni mugamba kati gobo bodabirize motoka no dabirize nyumba kati lwacho mbili go tusubira yenti nako gwetaga mu service manyosango muntu awaka nakamba nenge no paypal tchaleta bulungi manje yangambye yangambye zinali ntambule ngendo zange nya mva kuluno ngattaluli mva kuluno ngattaluli zonane zituuka ne kati no lumulu aganye yajja kuterera era namugambye kati choyino kola ne twamutade ku package ya wake up call obuchupa mukaga ne tumuteka ne ku prunastonic ekyupa bili wake up prunastonic sigireso wa ekirin cha wake up call ono ayamba okutereza ensulo y'obusajja ayamba okutereza ebinywa ayamba okstimulating nerves obusimu omuntu noba n'omwoyo ogwagala omuntu agenda onaga mama omwoyo ogwagala gwabula nabyesonyiwa nabyesonyiwa obanye omuntu ekyo obawule batikaranika kuuza abakazi bali nnyo sente nga ye o system ya kyankala na atenga kitufu baba ziridde kubanga gubona abera nga tolina kyosobola kukola kyolina kukola kuwaayo sente zokka kati wake up kolono bomukozesa aba kuyamba ku rejuvenating system iyo noddawo notererera ddala nosigala kukola mirimu gyo nga bwosimibwa akugi tuina gift body booster ono tumuformulating okuva mu amaranth salvidus mu nsigo za dodo okuva mu nsujju okuva mu oats ne mu wild yam kubakyala abali embuto abakyala nabo abali oli afuna olubuto atenda lune lufuka kizibu nagamba buli kuva nafuna olubuto mpanda wanda nsindo kubwe meme kubanga tambula ne chupa yoku wanda bangi ngoli afuna olubuto atenda kutambula na kachupa abana yo eroli kasako sa gift body boost ono nga badafu ne kizibu ekyo asobola okubera no lubuto ne wataba wa manyanti alina lubuto okujja ko nga ya mugambi obanga alabiru tanise kuzimba ne buno obubonero oli manya wanda wanda bwaunyiza omukate na vomitinga bate bwaunyiriza kino na vomitinga na abanga asigadde ko chikacha mmere kimu kosa gift body booster ajja kutereza buyamba kubana batandisa okulye mmere miezi mukaga n'okudda waggulu okuboostinga immunity okuboostinga appetite ne growth omwana abanga akula bulungi abaana abambabira n'abaana nga bakonziba mu kukula bali malnourished bokozesa boost eno ejja muyamba erimu ebirungo byonna omwana byetaaga n'abali ku ddagala naddala bali HIV positive ekikebe kino kirungi nnyo kibeerako mulimu yangamba n'okugamba ku detoxifiers bakozesa ekyo ku detoxifiers tuyina himogero yo mulungi nnyo abantu atuli agenda mudde namugamu nonya haba kuyambo tuyina himogero abamize eddagala lya sukaali okumala ebbanga gwanvu abadde ku ddagala lya pressure okumala ebbanga gwanvu abadde bamira pain killers bokozesa himogero akuyamba ero lye kyamuyamba bamugambira mu mediko gundi yennyini yali mu ddwaliro namugamba nonya habo ajyo kuyamba akudetoxify katika noka clove oil plus kakola kumanya abaina toothache olumizi bw'amannyo onyenyera amannyo amannyo gavaamu omusaayi oyina bad breath abantu abawunya akamwa osumula n'otonyeza amatondo mukaaga mu glasi y'amazzi n'onywa bw'oba mannyo tonyeza ku kaswaki ku ddagala lyosenyesa osenye abantu abalina amabwa mu kamwa ka oil kana ka clove oil plus kajja kuyamba ebirala mujja bimanyanga muze ku Biva Organic. Tuli ku Lubaga Road, ekizimbe ekiyitibwa Access Building. Tuli opposite Hotel Sojovalo, wanatubeerawo Monday paka Sunday.
era gwavudde na gyovudde botuka ku nkulungo ya Kabaka wali engalabi wetango damu kibuga nga wakava ku mafuta ga Shell amafuta agaddako gaitibwa Olex ekizimbe kotuli kyoddako Access Building abe mitiana tuli mitiana opposite ne dwali ya government emitiana era emitiana wabera wagule buli lunaku Monday paka Saturday abe kayunga tuli kayunga okulirana kati com hotel bubo yagala kujja ku branch ya fe kayunga ngo yagala kujja kufuna services za fe awo sobolo kutufuna ate yozano tukubira ku namba za fe ze simu zola ba ku screen yao no twebuzaako oba no kola appointment yabasinga yagala okukubira abuze doctor ogena kubera iyo deans je sawa meka oba njagala kumanya obulwadde bwange buno nabuno musolo okunyamba bwandike namba za simu ezo not kubirako tuba tujja kunyonyola buli kimu ojenga dala kyojjako okimanyi wawo otandikira oleme gamba nti ate saategedde mwe kutambuliza omuntu obwerere nakyo tekiba kirungi kyova fitwagala tukutegeeze buli kimu ojenga okimanyi ekirala kumekutu jya fejo neja social media na kosa otugoberera Facebook page ya Fekweri Biva Organic YouTube channel ya Fe Biva Organic eroso otugoberera ne ku Google oso otugoberera erote kam Biva Organic website ya Fe eri www.bivaorganic.online banafa bali Tanzania oina omuntu omulwadde ali mitundu ya Tanzania oli wano otero kutambula ke Tanzania ogambo bujenje bwanga tena bufuna e Kampala atendi Dar es Salaam bafuna antia oli mitundu bya byao byo noli za Zambia oboli Zanzibar abo na basho okutu contactinga ku branch ya fe e Dar es Salaam Temeke Yombodovia chama stand wetusangibwa banafa bali mu Tanzania ibanji batulaba bano kubukedera ne batutukirira si ya East Africa osobola tutukira ku branch ya Fe Tanzania no tufuna obujanja bwa Fe bona we buli osobola no kutugoberera kuno kutujja Fe jenja ulo tubelako okay doctor nga sina kusubira kusibula muda chikemu waliwe yangamba anti bwaba yajja no mweddagala lya fibers ne tali ko kushirinkinga azza ko ki kushirinkinga ko kuchi okendera okendera bwaba yajja nafuna eddagala lya fibroid ne bitandika okukendeera alina kukozesa kwongera kukozesa treatment gye tuba tumutaddeko paka lwe tumugambe eweddeyo naddayo ne bamukebera nti oba biweddemu awo ne tulyoka tumusiibula ate bwe tuba tumaze omusiibula tumuteera kuwo preventive measures biki byalina okukola ne byatalina okukola okusobola ebizimba ebyo obutadda iyo abamu bimanyi okukomawo olina omugamba kendeeza dairy products nasigala nga akyazikozesa nnyo nomugamba kendeza aha nebigenderako kendeza caffeine omungi nasigala nga akyakola ki kati kino kisobola ku affectinga ebizimbe ebyo okomawo bwoba badde okosa nyo bus control methods ezimu ne tuzugamba eyo si nnungi esobola okuleeta okufuna ebizimba ne tukwa advisinga ebyo nabiyamba ngomunaffe abatugoberera nze Dr. Senjobe. Tuyenze. Dr. Richard Senjobe ali ku Biva Organic ekizimbe nga bakugambye kiyitibwa Access Building. Okutuuka ku Access Building na kugambye nti oba mu kibuga Kampala, otuuka ku yambuka, bonotuuka ku junction ekidda ku Namirembe wali wali Pride, kwate ekidda kwekereza. It is on your right, mukono gwo gwa ddyo. Kwate ekikulu mukono gwa ddyo, olege. Ujja kusanga ekanisa ne bonotuuka ku church kwenyini. Ujja kuba otandise okulengera ekizimba ekiri silverish oba ekiri greyish ekizimba ekyo kiyinako ko nendabirwa mwavulu kiyitibwa Access Building n'ekipande ojja kuba ng'okiraba ekizimba ekyo kwenyini kwe kuli Biva Organic gwavudde side lyeri ng'abakwekereziya bwonotuka ku nkulungo ya Kabaka weyongereyo mu maaso ojja kuyisa ku kizimba ekiyitibwa ojja kuyisa ku Shell kwayo Shell eri ku mukono guli omulala otuka ku Olex Olex kwenyini ekizimba kyenkugambye kiri silverish oba ekirina greyish ojja kuba ng'okirengera ekizimba ekyo kiyitibwa Access Building oje obuze Dr. Richard Senjobe ajja kuba wali okutuusa ko service okusinzira ku kikusumbwa si William Zebili Kiranga kwagaliza akaseera akalungi omukama Katonda akumbeera omukisa.